kino tujja kgenda tubimogola mpola mpola. Naye nga tunayingira katabo kaffe kekuba omunaku akawandiikibwa Robert G. Mukasa, nsaba tusooke tuyigeyo engeri ensonga ebbiri. Olusooka baleke bagwe akanyoomagano nga gwayagala yali kungulu. Amakulu: mukwano gw'omuntu bw'abanga alwana n'omuntu gwasinze amaanyi, munne taba na kweraliikirira, kyava tayagala na kubataasa mangu ng'ayagala munne amale okwemala ekkonda ku mutima. Olugero olwokubiri: Balembogo yamutta nti bw'atyo bw'azifumita. Amakulu: okwo kwali kubika, naye olw'obutawuliriza bulungi omukazi gwe baabikira teyategeera nti embogo ye yatta bba. Omukazi kyebava bamuyita nampulira zibi. Bulijjo tusaana okuwulirizanga obulungi ebitugambibwa. Kale nno ku mulundi guli twali tuyingidde essuula yaffe egamba nti nno munno mukabi. Katweyongereyo mu maaso. Saasooka kweyingiza mu bintu bya kuganza bawala kubanga ssebo yakiddiŋŋaananga lunye nti ejjanzi teribuuka na nzige. Kino abawala ku b'okwaffe baakitwala nti nali neewulira era mbeeragirako. Nga tebategeera omulenzi omudagavu ate omuyonjo atyo kyava tavaamu kagambo yadde nti woowayi. Kye bataamanya nti ng'oggyeko ebigambo biri taata bye yaddiŋŋananga nalina ensonyi za lugave ate nga ndi musirise ky'otalabanga. Nateranga okusanga abawala mu kkubo erigenda emugga naye munnange olw'ebyo bye nkubuuliddeko nga mbayitako kuutwe. Muganda wange, abantu abalina kye banoonya si bangu. Olaba abawala abamu baabityebeka nga mbu endiga yantomera. Bino baabyogera nga mbu nterenveemu omwasi nga wa ne bwe bampitanga ssekibotte nga sibanyega. Abalenzi ab'ekigero kyange nabo banfuukira ekyambika bannema empindi ku mabega nga gwe nazza gwa kusikiriza bawala okubasinga. Bambojjanga ku luwonzi nga nze nsirise. Banjeyanga n'okunjeya nti najja ku kyalo kyabwe ne kitange nga tuwuunyeera. Bino byannomanga nnyo era ne binsoya mu mutima naye nga sibawuuna kubanga ssebo yali yampitiramu dda engeri gye twajja okusenga ku kyalo kino. Kale engeri gye nali mmanyi gye nvudde wange nalekanga abaana b'aboobo okwegiriisa okwabwe ng'ekisotta entula. Ng'ekkumi bwe litakyawa wamu nalwaddaaki ne nfunayo omu ku bavubuka bano n'afuuka mukwano gwange nnyo. Omulenzi ono yayitibwanga Kisiriinya. Bwe twafuukira ab'omukwano fembi twali ba myaka 18. Yaliwo akatakketakke wamba mpanvu wanvu wa kiwago era nga wa kitema. Ye yali akulira akabinja k'abavubuka b'oku kyalo kyaffe abamegganyi mbwa nti nga yakusibye enkalu ng'ekigo kya kumegga kiyinza n'okuleeta obumunyenye mu mutwe. Ekibinja kino nga tekiwunyikamu kubanga abavubuka abalala abaakirimu baali banywa amazzi ne gawera. Abaana b'oku kyalo kino baazannyanga emizannyo mingi nnyo egyawabweru okugeza baalwanyanga emiggo, enziga, okuvuga ebigaali, okudduka, okumeggana, okukanyuka amafumu, okubuuka, okusika emiguwa, baasambagananga n'okusambagana, baazannyanga entooketooke. Guno nno gwanyumanga nnyo era nga ne Kabaka yennyini aguzannya. Ebirumbirumbi nabyo baabizannyanga. Omuzannyo guno nno nga mukulu nnyo kubanga mu Buganda nga guno Kabaka gwasooka okuzannya ne Ssemanobe omutaka w'e Buddo nga Kabaka yaakali Obuganda. Ebirumbirumbi nno bye bisagazi ebito. Beebagalanga ente ne balwanyisa embuzi n'endiga ssaako okubiriga, okubonga enje n'okukuba enkuyo. Baafumitanga emmuli, okubonga enje n'okuzimba enfuufu. Baasiitanga oluusi ne babaka n'amayinja. Guno gwanyumiranga nnyo abawala. Entengo baazikubanga ne googolo baamuzannya nnyo naye nga tayuzizza mpale woowe pozzi ne Ssekitulege. Ku mizannyo gino abavubuka b'okwaffe baasinga kunyumirwa kumeggana. Abavubuka b'oku byalo ebirala bwe bajjanga okumeggana n'ab'okwaffe baddangayo ewaabwe nga bawanda ab'okwaffe olulusu kubanga omutindo Kisiriinya kwe yali atuusizza ekibinja ky'abavubuka baffe ng'ogunyenyeza mutwe ng'embuzi etenda enkuba bwe wabanga obalabye nga bameggana. Kisiriinya ne banne ab'omu kibinja kino baali baagezaako dda okunsikiriza nnyingire mu kibinja kyabwe naye nga basibwa nsaano ku mazzi anti nga nakombera ddala kwerima. Banvaako kageri kankuyige ku ggi anti olw'ebigambo akajja obunaku ssebo bye yaŋŋambanga entakera. Naye ng'abato bwe bataba nampalaniraako gundi nafuna omukwano ne Kisiriinya. Byajja bwe biti.
olwali olwo nga maze okukwata mugabo gumanga bulijjo nagalamirako awo ku ddiba jjajjange Nakirijja yali ampadde ng'omukkuto gusse. Nakwata ejjambiya ne ngenda mu lusuku ne nsalayo ebyayi nanaanika engatto zange zinkya ezaali zitayitamu maggwa ne njolekera eri mu kibira nsenyeeyo ku nku. Nayagalanga nnyo okuyimba n'okufuuwa oluwanga kunnyumira bwe ntyo bwe nessa mu liserengeta mu kibira ne ntandika okukommonta oluwa. Jjajja Kayongo yali yaŋŋaana okufuuwa oluwa mbu empa ziyita emisota naye nga naawe bw'omanyi abavubuka emirundi emingi bafuuka nampulira zzibi. Mba nkyabulidde mu nsi yange ey'okuyimba ngenda okukebuka nti ng'ensowera enzirugavu bezzigizigi era nga yakula n'egangayira esitudde omutwe nga n'amayuuga ezimbizza konze nti ebiddako bajja kunnyumiza binyumize. Nafubutuka embiro ng'oyinza okuzigeraageranya n'akamyu k'omu nsiko nadduka nga ntakiza enduulu era nga bwe mpoggana nti gundya gundya gundya. Kamyu ne kyukompoleze gye byankolera ekigenyi saamanyaayo nabiwulira luvannyuma. Mba nkyagenda ntyo akapaalo ekigere kyange ekimu oba kya ddyo oba kya kkono nange saamanya. Kyemmanyi nti ekigere ekimu kyawambira mu kibowabowa era okukkakkana nga ndi ku ddimwa. Toseka muganda wange kubanga navuyira wansi awo nga bwensituka bwenzirawo bwe nasituka mbu nnyongera okudduka ekibabo mu kutya okungi kwe nalimu nalinga alaba Sesota nga nsimbye amaaso nga bw'asuukira ng'omwenge omusu. Olwo ne mmanya nti obwange bukomye era awo akategeera we kanzigweramu. Ngenda okudda engulu nga ndaba ngalamidde mu mbubbu ng'entuuyo ezinsitulukkamu nkirako omuyiira amazzi era nga nze nantotobadde. Waliwo ekyali kimpujja. Nalinga omuntu ali mu kirooto era nalowooleza ddala nti ssebukuule w'essota yali yeetegeko okungajambula. Bwe ntyo nagezaako okusituka njotte amangu ago omuntu yankwata okugulu era ngenda okwekkaanya nga nazzewo dda ku ddimwa kubanga yankwata yali annywezezza kageri kajjiribwa. Tebeesigwa totya nze Kisiriinya bwe nawulidde ng'olayo enduulu kwe kujja nkudduukirire anti mbadde mu kibira nga ntyabanku. Sooka oggwemu entengero owummule namu n'oluvannyuma nkuzzeeyo ewaka. Bwe nawulira ebigambo ebyo ate ng'abiŋŋamba ye Kisiriinya gwe mmanyi wamma emmeeme ne wanuka gye yali yeewanise. Nazza omutwe ku mbubbo era okukkakkana ng'otulo tunzigyewo buto. Simanyidde ddala bbanga lye namala nga neebase naye ngenda okudda engulu ng'obudde bwenyooledde ddala era nga enjuba erabika etandise okukwata eridde waakiwaalabye. Kisiriinya bwe yalaba nzuukuse n'aŋŋamba nti kati musajja owulira otya? Laba enkanaga bwe zaakukwagudde kwagudde. Kale situka tulabe eridde eka ng'obudde tebunnakunira. Omwana omulenzi ono Mukama amwongere emikisa kubanga yandaga ekisa ky'otalabanga. Yankwata ku mukono ne tusejjera nga tudde eka. Totubuuza gye twaleka nku kubanga eka twaddayo magalo masa. Eka twatuukayo bukyatangaala. Jjajja bwe yalaba ntunula bijiijidde ng'ekaabira amalagala kwe kumbuuza ogubadde. Kisiriinya yanyumiza jjajja bye yali amanyiiko ng'alambika yategeeza jjajja nti okuggyako okudduukirira yali tamanyidde ddala kyali kinkanze okutuuka okukomerera enduulu eyawaawaza ekibira nti kubanga we yatuukira we nali nazirise dda ate nga n'ekyali kinkanze tekikyaliwo. Mu kaseera kano entengero yali ekendedde n'olw'ensonga eyo nasobola okubannyonnyola matobotobo ebyali binguddeko. Nabategeeza nti omusota omuddugavu kagongolo ogwali gwakulira wataali bukolwa gwe gwali gunkombezza ekibatu. Jjajja yatuma Kisiriinya agende ku lusebenju anogeyo omwetango yeeyongereyo mu ntembo anokeyo kanyeebwa ne musota taluma ayitire ku bijja akuuleyo magere ga nkoko abireete. Muvuuka munnange yadduka z'amagujja era bwe yabireeta jjajja yayingira mu nju n'akwata mu kyafa kirina kiyiye n'aggyamu omukuduulu gw'eddagala. Yatuma Kisiriinya amazzi mu ttogero n'ayenga eddagala lyonna wamu mu luleeba lwe yatega mu lusuku mu mbiriizi z'ennyumba yaffe. Ng'amaze okuliyenga obulungi jjajja yandagira ndi yeeyiire nga n'amiriza nti nze ndi mwana wa mbuga sisalwa bisubi Kisiraani nvaako wamusota olifa oli bulere.
nga mmaze okweyiwako eddagala eryo nawulira nga nzizeemu endasi mu butuufu nga nsakidde ddala amaanyi. Kisirinya yalaba nfunyemu olungubanguba n'asiibula anti olwo obudde busoose okuziba. Ng'amaze okusiibula jjajja n'okumusuubiza okudda enkeera alabe nga bwe nali nsuze namulinnyirako mu musaayi. Twagenda twogerayogera naye engeri gye nali omusirise emboozi teyasooka kummoka bulungi, kyokka nga bw'omanyi nti omukadde wa muno taseka nga talabye amunyonyogera. Oluvannyuma emboozi yagwa amakerenda. Omwana ono yali asaagasaaga nnyo nga ne bw'oba toyagala kuseka weekanga enseko zikutoloseeko. Bwe twatuuka mu masaŋŋanzira ne njagala okumukomyawo naye kazannyiriza ono n'aŋŋamba nti owange kizira okukomya omuntu mu masaŋŋanzira, oyagala ensowera eyafubutudde musajja taliyeeyo nange nfubutule? Nyongerako wali naawe. Nakkiriza naye bwe neeyongerako ebigere nga bibyo ne mugamba nti Kisirinya bambi weebale kuntaasa, weebale n'emboozi yo anti enkendezezzaako ku kutya. Toba ggwe osanga nandifiiridde mu kibira. Komawo enkya tunyumyemu oba nze nja kujja ewammwe nga mmaze okusaba taata ne jjajja omwami. Munywanyi wange ono omujja yansiibula nga bw'aŋŋamba nti weebale kusiima bambi naye mukwano gw'omuntu ekyo ky'alina okukola. Tofaayo, nze nja kujja enkya. Twayawukana naye nga bwe nakutegeezezza dda nti Kisirinya ono yali asaaga nnyo. Bwe yatambulako akabanga yandagiriza nti teebe wabula mwana okomba ekibatu. N'ab'emitala lwa butajja baakiwulidde. Fembi twaseka busesi yadde ebigambo bya kinvinvi bitera okugayibwa abavubuka naye namanya nti ekyandeetera akabasa ye kavubuka eyanviirako okwereega ng'obukamulakwete ngamba obukutiya. Singa saafuuwaluwa mu ttuntu eryo osanga ekiwuka ng'Abaganda bwe baateranga okuyita emisota mo naddala mu budde bw'ekiro tekyandimmezeeko. Nga nkomeza Kisirinya naddeeka nga neerayirira obutaddamu kuzimmula bigambo by'abakulu anti okimanya waddugala bwe walaba. N'ebyo bye nali mbuusizza amaaso okugeza jjajja yaŋŋamba nti omukazi bw'atuula ku kinu amera ekirevu, nti era omuwala bwe yalinnyanga omuti nga gukala, nti omuntu bwe yatuulanga ku masiga ng'amenyeka omugongo, nti bwe wayeranga enju ekiro ng'oyisa obwavu n'ebirala ebiringa ebyo nasalawo obutaddamu kubizimuula. Nakizuula nti emizizo gino gyalimu kye gitangira anti bajjajja tebaali bagezi baali balwadde. Nga ntuuse eka nayingira buyingizi kiriri kyange nga ntandika kugerengetanya kiwanga mu ngalo anti agali ekyeggulo nga sigalaba. Okimanya ekyekango bwe kitamanya muzira ate era embwa bw'ogikuba omukala esigalawo. Nga sinnamalira matu wansi namalirira okufuukira ddala nfiira bulago ya Kisirinya kubanga bannange munno mukabi ate ne buyisibwamu omumanyi. Ye ate abayita ababiri obeerabidde. Oluganda nsaba olwaleero tukomaawo ate tusinkane omulundi omulala Mutenzaggulu ng'atukkiriza akuume nnyo atakuumira mpeera. Nina mukazi wangatambula zina Dawudde budde Kanemu kana biri kafumba mwami Kata konkome malanga Kana kwalo fungo